Munnange mugwange elimu waliyo okulonda. Okulonda kunonno kwali kwamaanyi. Mugwange elyo wakube gwange elyo ndyerabidde. Ekyasinga okukola amawulire zaali kampeyini. Munnange okuvuganya kwali nnyo wakati w'omukulembeze eyali mu buyinza. N'omu ku b'oludda oluvuganya gavumenti. Munne kampeyini zaagenda mu maaso. Naye waliwo oludda olumu. Mu kampeyini nga baabakuba nnyo kibooko. Abawagizi ne babakuba kibooko ne babasiba embu. N'abamu bakyali mu kkomera. Kyokka mbu waliwo oludda olumu. Iddwo lwagenda nga buli we lwagadde. Nga teryalukuba ku mukono. Okuggyako bakuuma obukuumi. Wabula sijjukira lwali ludda ki olwo. Munnange okulonda nga kugenda maaso okulonda nga kutuuka. Imbu ku kulonda. Waliwo sayidi emu. Abalonzi be baasiba. Kyokka mbu ku sayidi endala. Waliwo abalonzi abaalonda emirundi ebiri. Oba baali ba sayidi ki? Nange sijjukira. Akati munnange nno. Nga batuuka kubala bululu. Obabala obuvudde egindi obuvudde egindi. Wabula bwe baatandika okubala obululu. Ab'oludda oluvuganya baatandikirawo okubiwakanya. Embu. Bandi baba babba. Munnange nga bigenda maaso nga tebalangirira kalulu. Nga balaga nti omukulembeze abadde mu buyinza awangulidde waggulu nnyo. N'ompulirira ab'oludda oluvuganya. Ne bagamba tekisoboka omukazi yabbye akalulu. Oba yali mukazi oba yali musajja sijjukira. Mbu yabbye akalulu yakakuttemu. Maama! Ne bitandika. Ne gufuuka musango. Okwogera nti eyawangudde si yafuga. Nga bakusiba. Munnange bakyali mu kkomera. Abamu baafa. Abamu mu makomera baakavaayo. Naye ng'ekibasibya ki? Kwogera mbu eyawangula si yafuga. Mu nsi eyo lwakuba ensi ng'erabidde. Munnange lunaku lumu. Eyawangula gwe baalangirira omukulembeze abaali mu maka g'obwa pulezidenti. Bali mu kunywa mwaka kyayi n'okweyozaayoza. Embu nga wavaayo minisita omu. Nga minisita agamba. Hey! Twawangudde. Naye mukama waffe. Osikiriza nti akalulu twakabbye. Mbu omukulembeze ne kimunyiiza. Era we yali awo obwa minisita obwaddako mu kabineeti mbu teyamuwa. Akuba minisita oyo mwerabidde. Naye ng'ekyamumesa kwogera mazima nti babba akaki? Akalulu. Munnange tuba tukyali awo, tukyali ku by'akalulu mu nsi eyo. Era mu nsi y'emu. Obuzibu bwe bwajjidde we wano. Mba nkyafuna ebintu ebifa mu nsi eyo. Omusiraamu we yazinidde. Saa 10:15 n'ezuukuka nsaale. Awo ekirooto we kyakomye. Mubeere bulungi. Mweraba. Mutindo TV, the best online TV.